Amanya gange nze Dr. Flavia Matovu Chiwewa nga nkola ku Mmuju Makerere University Johns Hopkins University Research Collaboration nga tuli Mulago nze director wa research era nze nakulira okunoonyereza kwa Purpose One mu Uganda twakola okunoonyereza kwa Purpose One okuva mu 2021 mu gw'omunaana nga tunoonyereza okulaba nti eddagala ery'empiso lye bayita lenacapavir n'akakerenda akatini ke bayita TFTAF oba Discovery bikola okuziyiza abawala abato ab'emyaka 16 okutuuka emyaka 25 okuba nti tebakwatibwa kawuka nga beegatta n'abasajja. Twanoonyereza mu bitundu 28 waliwo ebitongole 25 e South Africa naffe wano ebitongole bisatu site 3 abakola okunoonyereza wana mu Uganda. Twanoonyereza emitiyana mubende kubanga twazuula mu kunoonyereza okwo twali tukoze nga tunakola Purpose nga tunetulaba nti abawala bali bafuna akawuka bangi mu kitundu ekyo. Netunoonyereza e Masaka ekitongole bakiyita African Medical and Behavioral Sciences Organization AMSO netunoonyereza ne Kalangala nga Makerere University yakolera okunoonyereza okwo era netugoberera abaana abo netulaba nti okunoonyereza we kwagweredde kitundu ekisasayo kyagweredde nti tewali mwana eyali afuna empiso yali mu kitundu eky'empiso mu kibinja eky'empiso yafuna akawuka n'olwekyo empiso gye bayita lenacapavir yakola 10 ku 10 okuziyiza akawuka mu bawala abato abeetaba mu Purpose One Uganda ne South Africa. Bwe twatunuulira abawala abali ku bukerenda kubanga era abawala tukimanyi nti okumira eddagala okunoonyeza kunako tukoze okuva emabega nibyo tulaba mu program ze tukola eza PrEP abawala naddala okumira amakerenda si kyangu beerabira bakyo bagamba nti bamira eddagala ate eribakozesa okukola ki okujjanjaba siriimu tebavugumiikiriza nnyo kubeera mu layini kulinda ddagala kati bafunamu okutaataganyizibwa ne babanga n'omuntu abeera zze okufuna oral PrEP ofuna eddagala eriziyiza ayitakomawo. So bwe tuba tukoze okunoonyereza kuno twalaba nti era ne mu kunoonyereza tebaakola ki tebaamira. Twakebera emisaayi gyabwe netulaba ddala nti abamu abawala ddala bafuna akawuka temwalimu ddagala nalimu mu musaayi gwa bayite tebamira bulungi ddagala naye ng'eddagala tumanyi erya FTAF eryo nti olwedde baalinoonyerezaako mu nsi ez'ebweru era balikozesa empiso yakoze okuziyiza akawuka mu bawala abato 10 ku 10 teri muwala yali ku lenacapavir yafunye kawuka mali mu Purpose One. Kati kyetuliko abawala buli muwala ajja akomawo ku lukyala lwe tumuwa okusalawo oba ayagala afune empiso erimu eddagala so kale kitundu kyetuddako kyokukigenda kubeera mu mpiso yokayokka kyetuliko buli muwala ajja afuna mpiso n'aba nga asobola okuziyizibwa okukola ki okufuna akawuka era abawala bajumbidde nnyo nze ewange gye nkulira sinafunayo mwana yenna agamba nti nedda empiso njikooye era bonna bonna bajumbidde nnyo baagala okuba nti beeyongerayo n'empiso eno ate nga akola eddagala lino Gilead Sciences yasazeewo nti abaana bano bagenda funa eddagala lino paka nga lirabise mu bitundu byaffe mu Uganda ne South Africa nga gavumenti zaffe zisobodde obituusaako naye nga bo bagenda kuwa abaana bano abali mu kunoonyereza kwenti twagala omwana abeere nga ali mu kunoonyereza ataaveemu afuna akawuka. So kati basazeewo nti abaana bano bagenda kubeera ku ddagala eryo paka nga tusobodde odibatuusaako mu programs mu bitundu byaffe era eri abalala bonna basazeewo nti bagenda kukola n'abalala abakola amalagala basobole okukola lenacapavir nabo babeere nga eddagala eryo sirya buseere nnyo nga bwe lyandibadde era nga bagala bakikole mu mangu balabe nti bataasa abaana abandifunye akawuka naye ate era eddagala lino sirya bawala bokka n'abasajja basobole odikozesa n'abakyala abakulu basobole odikozesa twagezesa mu baana kubanga be baali balina emikisa egisinga ku balala okufuna akawuka era basobola okutwa ansa mangu kubanga bwobanga omuntu talina nnyo kati abagaka kufuna kawuka n'omuteeka mu kunoonyereza oyinza okunoonyereza emyaka 10 nga tofuna toddibwamu ansa yo tusobola kudda mu kibuuzo kyo kyetuva tufuna abaana abawala abato abalina emikisa emingiko okuddamu ekibuuzo kyaffe. Lenacapavir tetusuubira tumanyi kubanga omuntu ojja emirundi egyo ebiri mu mwaka ne bakuba empiso geraageranye n'omuntu agenda mu kliniki buli myezi ng'esatu ne bamuwa ebikebe bwe biti ate ng'olina okumira buli lunaku omwana abeera n'omwami oba omukyala abeera n'omwami oba abeera n'omukyala bakubuuza ebyo bikya eddagala lyomira ate lye ly'abalwadde kitegeeza naawe walwala
era abaana bangi era twali mu kunoonyeza nga bagamba nti ekimu ku kyabanga kibalemesa okumira nti abantu balowooza nga ki nti balwadde kubanga eddagala likozesa okuziyiza era lye lijjanjaba lwakuba abantu batukozesa empeke nga si eddagala siringi nga wali bwe libeera naye tukozesa eddagala lyerimu kati ne kibanga okusomoozebwa okwo kye bayita stigma mu luzungu kiremesa abantu bangi okuba nti ki nti babeera bali ku ddagala n'abantu beerabira naye kati bwogamba nti ngenda kufuna empiso zange bbiri omwaka kiba kizibu omuntu okuba nti ajja okwerabira kyangu nnyo okujjukira n'ogenda n'ofuna eddagala lyo n'obanga okola ki otaasibwa.